Kungula Agabuutikidde. Ne. Syova Seed Uganda Limited. Emanyikiddwa ennyo nga East African Seed Uganda Limited. Ekutuusaako ensigo ez'embala ez'omulembe. Basange ku Bombo Road. Kukyambuka ku Kawempe Muslim. Oba mu Container Village. Mu Farmers Mall Building. Omwaliro ogusooka. Edduuka namba ML3. Mu nkuba enetonya mu kanyomero kaffe akakungula ketukutuusaako obuli lwakutaano mu Agabuutikidde. Omulimisa wa Syova Seed Company Uganda Limited. Brian Mugagga akwanjulidde. Ekirime ky’ennyanya. Okusinza ku Mugagga. Kirungi nnyo omulimi okusooka okwebuuza ku bakugu. Nga tonna salawo kirime ky'oteekamu ssente n'owabulwa okusinza ku budde n'akatale nga bwekayimiridde na biki ebyetaagibwa. Tulina Safa F1 ne Captain F1 zonna zikulira mu bbanga lye limu ne tulina kye tuyita variety adaptability. Emu eyinza okugaana okukola ewuwo ate emu n'ekola ki n'ekolawo kati bw'oba okuba essimu eyo gy'olaba eyitaawo wansi beera ng'okola ki nga we otubuulira ekitundu ky'olimu tusobole okukuwa amagezi ne variety y'ekitundu kyo kubadde zonna nnungi ne waliwo gye zisinga okukola obuki obulungi. Mugagga agamba nti omulimi anaafuna ensimbi mu kulima ennyaanya olina okulonda ekika ky'oteeka mu kitono kyokka n'ojja mu kinene ng'ennyaanya erina okuba nga ya kika ekirongooseemu ezikolebwa aba Syova Seed Company. Ennyaanya zino ze tuyita hybrid. Hybrid ennyaanya eba erongooseddwa. Bwebeera ongoseddwa kitegeeza nti terwala bulwadde bwa mwotola, eyina olususu olugumu, nti bweyingira yonna ekola deep red munda ate nga tevunze. Ennyaanya ekika kya Safa F1 ne Captain F1 ze tugenda okutambula nazo olw'okuba zimala ebbanga ttono okukula ate nga ziyina byonna akatale bye keetaaga. Wabula okusinziira ku kitundu gy'olimira, omugugu alina okuwabula. Omulimi weetaaga ennyaanya nga oteekamu ssente entono n'oggyamu ate kingi. Omulimi agenda okulima mu bizinensi, kozesa zino ennyaanya ziri bbiri. Tulina Captain F1 n'ennyaanya Safa F1. Lwaki? Nti ogenda zinogera emyezi ebiri ku esatu ng'okyanoga ennyaanya y'emu. Ennyaanya zino zikulira mu nnaku 65 ng'oziggye mu nasale bed. Zina olususu olugumu ddala. Ennyaanya zino bw'ozitunuulira zigejja. Saagala nnyaanya egejja kusukka wano kubanga bajja gikuseererako. Ate nazo zijja kuvunda oluusi mangu. Okusinza ku Mugagga ennyaanya olina okuzirima nga olina gyonna zitunda obanga omaze okubuuza akatale omuli ennaku enkulu amasomero nga gagguddewo okwewala ekidibo. Tulina Idi ze tumanyi obulungi, tulina Easter, tulina Christmas, tulina n'amasomero sizoni z'amasomero we zibeererayo nti abantu amasomero gabeera gatandise. Nolaba nti ennyaanya zitambula nnyo kubanga ziriwa mu abantu bangi mu mitendere emingi. Osobola okubalira kwezi ennaku n'obalangudda wansi n'osimbira kwezi ennaku. Ennyaanya ne zituuka ng'amasomero gye gali gakola obanga tuli mu budde bwa nnaku nkulu. Omulundi oguddako tugenda kulaba engeri gye tuteekateekamu emmerezo y'ennyaanya. Ismail Nsubuga yakusakidde gweno okulaba Bukedde TV.